Sura kyekiriwo ndikiriya ugamba otya mwebale kutulaba batulengera Big Brother Uganda Flex Media Official mwebale kusubscribinga mutugoberedde bana mugende ku TikTok nayo tubeerayo TikTok tuteekayo bugundi bwaffe mpola mpola tubeerayo waliwo omwana yayomba gwe nalaba awo n'agamba mulekerawo tumanyira lwaki mutugamba mbuno follow video on YouTube nga nno yali ali kuba tiktokers Sura kyekiriwo wewe ndi bulungi ogamba otya ebintu ebiffe wa Lema Namakula omuyimbi ow'eggwanga mpulira mubayawukanye ne Dr. bannamwe mulimba nga lwaki baawukana Lema tasobola kwawukana na Dr. Amoza bali batta omukago so kati bakyali teyabadde mu kuyimba kubanga omanyi twamumanyira mu kuyimba Dokita Lema we tumulaba nti bakuyimba babiki twamanyirawo ni Dr. Amoza olayi tetwamulabyeko ewa no kwa Africano ku Africano ba ku Serena wa Irene wamma kyogereko ku Serena wa Irene lwaki Lema teyazze Lema yazze lwaki Dr. Amoza ne Dr. Amoza teyabadde wale ku mukolongo ogwe bisere bisinga batambula abo bayawukanye bayawukanye ekyo wali okirabyewo ebbanga lyonna myaka kuva 2018 Lema we yeefuna ne Dr. Amoza kivulu kye ekyamaanyi ekibadde ku Serena ku Africana ku Sheraton Lema n'agenda Dr. Amoza n'ataligenda ne Namulondo n'atajja Lema ensawo n'emumenya nga Namulondo taliiwo mwali mwapatana wanti kati bayawukanye faawo mu public kiba kiwedde bannange ne baluddemuko ate Kenzo yatugamba nti Amoza tasobola kuwangala na Lema myaka 5 okujja kasooka amale naye myaka 7 awo alyoka amusinzeeko naye omusanvu teguweze tebanayawukana nawe bali wanzi bampe ekifaananyi nga bali aba bannange Banyamutolo weeyaayo bayawukanye leka nkubuulire ku concert ya Spice Diana Lema yajja n'Amoza Amoza omubaliyo naye Amoza Dr. Amoza simuyimbi anti leka alina okujja naye ffe twakimanyi ku kisayo kya Hamu yali akimye eki wabanga musawo ajjanjaba abantu mukwano gwa Hamu kale ku concert ya Shibe yali ku gundi ku Serena yali akimye eki ku ya Navio yali akimye eki ku concert nyingi nyezi bade mu Serena ku Africana ne Sheraton nga Lema jja ne Dr. Amoza waki ku Irene Namubiru Lema yazze yekka ne Namulondo tetwamulabyeko Lema yazze ensawo agisitudde ng'emumenya Namulondo teyabaddewo nedda abantu abo balaka balinamu obutakkaanya mugende pay attention to details mujja kuzuula ekituufu Lema alabika yawukanye ne Dr. Amoza oba si ekyo nga bayombyemu Dr. Amoza ayagala emikolo gwenze nkubulye Dr. Amoza ayagala okubeerawo mukyala we tasi muyimbi naye okimanyi kati mweje munonooza mbu bayawukanye era nze bwawulire nga nja kubuuza Sura mu interview bayawukanye bawedde nze nakakasa tebasobola kumala myaka 6 tigiweze 20 bamazeena kati gwe kizibu oli muntu wa Kenzo oli muntu bamazeena nze ekyo nakiraba dda lwaki Lema yazze yeka ku concert ya Irene Namubiru wembanga abantu mmwe mukyali babiri lwaki Dr. Amoza teyazze anyway njagala tukwemuko ku tochi kati ninyo wali ku Serena wenyini tusooke tuvuddeko kati ne ku kya Irene tuvaayo tutya nga Lema bamukyayi nedda gwani abagaiti ba ati tetwamulabye ffe twakola endagaano etali mpandiike nti Lema tumulaba nga talina Dr. Amoza kitegeeza obufumbo bwaweddewo kati kyawedde ffe talina ngeri gyagenda kukitujja mu mitima nga tetwamulabyeko Dr. Amoza weeyayu oliwa munnange otwogeza ebigambo kalebule oliwa baddewa munnange obanga wabadde mu ddwaliro ng'oli kukola ku gundi obadde olina omulwadde tubuulire concert ey'amaanyi bwetyo nga bulijjo concert z'abayimbi zibeera ku gundi wano gundi n'atajja Lema n'ajja nga azze Lema yabadde wali nga Lema yeebwalabwala amagamaga buli muntu azze n'owuwe ngawabuuza Dokita aliwa tumagamaga tumukube ekifaananyi Dokita taliiwo nti Lema ensawo ng'emumenya Namulondo aliwo Namulondo taliiwo
Lemo yalabika takyasula ne Dr. Muza. Ate seekyo nga ne Namulondo tebakyakwatagana kubanga kyekivulo ekyasoose Lemo obutaba na Namulondo. Namulondo naye abeerako ebibye ng'omuntu. Atubuulire nga bukyali tukitegeere fa bamawulire nti ku konsati eyo sijja kubaawo. Mwe mwamuteekayo nti kati balina. Tumulabye nze ebbanga lyonna lyenkuze ndaba. Olaba Namulondo ne ndebye Namulondo ne Lema. Ebbanga lyonna obulamu bwange bwonna bwe mbadde mu mawulire. Myaka 10 n'egyo. Namulondo azannyamu Ebony. Yalimu Ebonies. Emyaka gyonna gye ndabye Namulondo mulabye ne Lema nga bali aba tebeeteŋŋana. Kakati kiki ekyatuuseewo? Ati alina otugamba kati si ffe twamumuwa ne kati tayimu yatuuka nga bwe twabasiba abali kiringa Dr. Muza. Kiringa essaawa zino wona otugamba mbu Dr. Muza talina kukyawa Lema, Dr. Muza tebalina kwawukana na Lema. Abalina okwawukana naye mu bikolo weegiti wakyaswaza munne ku mikolo weegiti egiri executive egya Serena. Omanyi Serena enyuma nyongoze n'omwagali waawo kati nga Lema n'amuza. Ne bajja nga bakumba balinya amadaala. Juliana omulaba alina. Halima ye Juliana ye tetumanyi na bbaawe ebbanga lyonna. N'okuva nga tannazaala oli omwana w'ettaaji. Tetumanyi bba wa Juliana kujjako bali bakasimu owuma baani. Ng'oggyeko abo abafeere b'omukwana abayaaya abo. Abatawanyanga sister waffe oyo Juliana. Ne tetumanyi. Okitegeera? Awo ye Juliana yasobola okuvaana ganze ebyasajja nabikoowa. Kubanga ye public teri amanyi musajja wa Juliana. Talina amanyi yamuzaalamu mwana. Baluga munyankole ne tetumumanyi. Owulidde tetumumanyi. Naye owaalema tumumanyi Dr. Muza yagenda e Buddo n'akyala. Se Muganda. Yagenda e Buddo n'akyala. Lema waswazizza nnyo Obuganda ne Uganda. Obeera n'omusajja ng'ono alina oluganda. Wallahi yaswazizza nnyo. Nze nasoose ne ndaba concert ne ŋŋamba Lema azze yekka. Omutima ne gunkuba ne gwaka muli eri ne ŋŋamba baamukyayi baamumaze. Obutamulaba bulabi. Obutamulaba kasana mulabi nga ajja bwati ku red carpet. N'ayitawo bwati n'ayambuka amadaala. Ninga maama baamumaze maama. Sister wange etaano tegiweze bannange. Dr. Muza twakulabirawo. Twamulabirawo Dr. Muza. Kuba kati lwaki wabadde tojja na mukyalawo mu kivulu bwe kityo eky'amaanyi. Omanyi impact eyandibadde ebaawo nga Lema azze ne gundi ne Dr. Muza. Ne kati Lema n'atuulawo empewo emufuuwa wajjako eno mu Bajuliana wajjako eno mu Balima Namakula Balechoke kugamba Lema ng'atala butazi munda anoonya wayinza okutuula waajja talina waatuula kuba omusajja taliwo. Netugamba lwaki Dr. Muza kale wabadde n'omukyala kale w'okuzaalisa alisi wano badde oyongerayo pulogulaamu kale katulowooze nibi okuzaalisa kulinda kino kyabadde so important okusinga ekintu ekirala kyonna. Ani kati ffe we tubatiira mmwe ba social media in-laws engeri gyokera ku makya n'ogamba tetumulabye naye beekyayi oyo ke tutamulabye yamukooye si mmwe nange tewanikoze ekintu ekyo. Big Brother Uganda ne Flex Video Official subscribing njagala ate okutwala okwetonda kwange eri abawagizi ba Rema Namakula bino bye mulaba oba bibuulira bya mwogezi kinnoomu sinze akola ku channel eno oba abagiddukanya zimchana abaziddukanya ono omwogezi kinnoomu yatugambye Kati Banyamutolo tuli mu ssanyu tubinuka tudigida. Nesura. Ebyo bikyali awo. Era batugamba era nti mugamba mmwe kennyini nti muli balogo. Yammwe mutabola. Nze tomanyi ssanyu lyendiko. Nze nakisabirira dda baawukane. Lema ne Dr. Muza. Tetwagala ku kapo bbiri, twagala kapo ya Kenzo na Nyamutolo yokanga yetambula. Ssanyu mutima muli mpuyanga ntowolokose. Baatulumya nnyo. Buli yidi wetuka, Christmas wetuka, Women's Day netuka, mwene mukuba obufaananyi ne mwetimba, social media yona ne mugiwamba, nga mulinga abagamba temulyawukana. Ate tukube tuyina baani. Tetuyina. Ati sawa zino ennaku ziweddeyo sirabanga wewe mufulumya. Ebyaki? Ebyanyamutolo bijja embaga ejja tugenda mu gundi eri. Abifaananyi mukube. Ffe tetuli ba bifaananyi, ffe biri diplomatic, ffe tuli ba minister. Kati mwabagala ebyo social media kwetimba simanyi kuyidi turu ne mutuwa. Women's Day ne mutuwa, Valentine ne mutuwa. Kalino byakomye, Lema bamugobye. Katani yagobyani. Kati ekyo kibuuzo. Lema yeyakyaye, Dr. yeyakyaye. Kati okusinza gwe munafayina. Kati okusinza nga bwenda. Bwola oba bw'obimanyi. Anti olina okubiraba, then obitegeera. Olina okumanya ennyumba yaani. Ani asinga ssente.
ani 70% eri wani mulabu eyo lwaki si 50-50 tesobola twagala kyenkanyi otya dokita lwakuba mwe mumuwa nnyo obudde obulya dokita ali bize kuki ajjanjaba aye buli musawo tumubuuze ali mu public domain tulina okumanya ebimufaako mujjanjabi omwana yaŋŋamba Queen Masola ali awo waggulu yaŋŋamba dokita akola gundi akola intaani ekiruddu neŋŋamba oba kinnimba kyeka kyali kinnimba Queen Masolo naawe Queen Masolo kati kali yakunyonnyola atya mbu dokita intaani talina ddwaliro ebbanga lyonna nakyogamba yo teggwa naye baagula eddwaliro egundi elukooli ejjinja neera sente zaali zaleema si kikulu temukitunuulira nnyo lwaki tukitunuulira ekikulu nti abantu bano balina eddwaliro kati akola intaani dokita aliwo essaawa zino ate okyegedde yagula eddwaliro bagula balimba nti ate eddwaliro liridda omuntu baatugambe busoga sirya dokita Muza nze kasana wa dokita Muza mu State House nga agenze nga investor natya ensi yagenda nga Museveni yabayita kati ye nagenda nga investor ba investor b'eggwanga neŋŋamba yamaawe ayiwe taata we bulijjo dokita Muza investor in what so munange byebyo miranga nabiwoobe mwina ekizibu kati njagala okiriyalinga Lema wange ogenda kudda wa Lema agenda omusajja kati agenda mujja wa abasajja tebakyalabika abali serious abakuba embaga wabanga dokita Muza yekyanze Lema agenda kukola otya munnange kusekererwa Lema agende ku kibuga Glorious Consultants and Agency basangibwa wali opposite Kalungi Motors kutebajjukira Arcade batwala abantu e Canada ne mu America era osobola okubeera nga Glorious Consultants and Agency obakubire ku namba y'essimu eyo dokita Muza gwe nze nakulaba naye olaba sula njagala twogera amazima si kapo zonna zibaddeyo naye kapo eyeyagaza nga we yeyagazaani yalema abawagizi mujjagala yalema ne dokita yasi lwakuba kati mwayingiramu olunnyamutoolo tuli mu nnyamutoolo waffe oli omwana ali Slender beautiful ali ku Nacho Skin ayogera oluzungu minisita mukwano gwa Museveni mukwano wa Genosale kugamba tuli mu kintu awo tuli mu bulamu bwaffe nga yetwabubala tuli mu kweyagala bweyagazikoka security tulina security ewaka tulina security mu motoka tulina security ku mulimu tulina security mu byobugagga byaffe kati teri muntu yeetaaga kintu bwe kito Nyamutoolo waba ayagala kugenda e Bungereza dakika 3 ayita mu VIP wing wali ku kisaawe tayita mu kino ekyuma ekigaba kaadi musimanye emotoka ez'okweyimirire simanyi osokosikayo ka kaadi kikuviire emotoka eyitewo ayita wali ba prime minister we bayita Kabaka waayita Museveni waayita Nyamutoolo waayita Lema ayita wali mu kyuma ekigaba tiketi sola ngenda kuleka kanguja ku interview ngenda kuleka kubanga kati bajawukanye nze nga alina amawulire okuva ebuddo kati njogera kale bule lwaki teyazze mu concert ya Irene Nambiru ng'ate batumanyiza nti bajjaba concert ya Juliana wagiraba Lema engeri yali yekozaamu nga azze ne dokita buli omu amulabe concert ya Shiba wagiraba yali ku Serena Lema engeri yajjamu ne dokita Spice Diana Lema engeri yajjamu ne dokita kakati lwaki teyazze ku ya Irene Nambiru eyazizibwa wagiraba Maids of Love Swings of Love yajja ne dokita nga bonna banyume banekaanekanye yatugamba nti abo batambula aba lwaki ku ya Irene Nambiru Lema lwaki tewazze lwaki Lema wazze wekka bannange oleeta ebigambo mu mitwe gyaffe ogende tukyaye ensi eno baayawukanye nze nkimanyi baayawukanye aga Katonda muggulu kubanga Lema tasobola kujja yekka mu concert ng'akimanyi dokita Muza alina okumubeera wano ku kiduuka kati tuba tugenda kwogera ki aga Katonda muggulu fina mitoki kyagonja baayawukanye Lema ne dokita Muza baayawukanye kubanga kati kutulimba ebbanga lyonna nti era abo tebasobola kwawukana kuba kakati tulabira ddala ate neewa bugingo nakyo kyabadde kitokota
nkugambye ekiri mu Uganda wano kiyitirivu kikambwe kiri wa Bugingo nayo kyabudde kitokota Bugingo jimbuli okuba teyiba amaze ne bakiwakanya Mami Susan yagambye nti tasobola kwawukana yajja amazeeko ebyo mbeereyo ne mutijjatijja ku Facebook mbeera abo twagala baawukane Susan tagenda kwawukana ne Bugingo ate waliyo embaga ey'ekitiibwa ejja mmwe mugenda kuswala nakyo mmwe mwabawala n'omukazi mmwe gwoza Pastor Bugingo yali bw'atyo nga tannafuna Susan Makula kati omusajja yeenyiririra alabika bulungi alukinga hedefe mwene mubeera oli timu mwe mugenda kuswala nakyo mmwe tugenda kwambala kadaali olugoye luva Bungereza mmwe mwali muziŋŋamiza omusumba naye kakati omusumba anyirira atemagana bw'ati alinga nnyonyi nyange kati mmwe batiimu zammwe ezo ze mwogedde kati tugenda kulinnya kadaali mwagano sayininga divorce mbwe era simanyo mwesiba ku bantu nga tebabaagala ebyokutandika byakoma dda fe ekiriwo Mami Suzi era ne kadi bagimpadde dda tugenda kubinuka tudigide tukyakale kibalume banange muyine effutwa muyina omutima omubi temwagala mukazi naye yabakola ki Susan Makula yabakola ki talina kye yabakola omukazi talina buzibu na muntu yenna nemwe ne mubeerako buli kaseera era tasaanira Bugingo takola ki tasaanira atya Pastor Bugingo yali akola gamba tasobola kwawula nti ono amusalira ono tamusaanira nene mubeera ku mukazi ne mumuvuma ku Facebook ne mugamba tamusaana era ayambala bubi nalabye n'omukazi waliwo omukazi yayita musumba eyo ng'agamba musimanyi ekyambaza Susan Makula engoye empanvu bw'ayina enkovu ayina ebisukko mukazi gw'oyina effutwa mukazi gw'oyina ettima temwagala mukazi ono kubanga abasinga ne bi-interview byo mbikomeza wano kubanga nsagala mutawala na Susan Makula embeera ekutabuseeko tebitambula bulungi emirimu giguutaanye byogata biganya okugguka tewejjusa va mu kwekubagiza jangu mu Glorious Consultancy and Agency obulamu butererenga bwe wabubala bano bagenda kuyambako okufunira visa mu nsi gy'oyagala yonna bakumye passport flight bookings hotel bookings airport pickups company and any gig registration business proposal writing software sales mobile app development, online radio and TV development, graphic designing. Jangu obwebuuzeeko mu bintu eby'enjawulo wamma obulamu butambulenga bwe wabubala. Tusange ku tebajjukira akedde mu Ndeeba ku Masaka Road opposite Kalungi Motors oba tukubireko. Glorious Consultant and Agency, serving to satisfaction. Oyagala okuteekerateekera omukolo ogw'obuvunaanyizibwa ngenda mu bannaffe aba Top Care Restaurant abasangibwa Nalukolongo ku kizimbe ky'Amakanga wano ku Masaka Road nga balina abafumbi abatendeka obulungi ate nga bateekateeka emikolo egya buli kika. Bannaffe aba Top Care Restaurant bakola ne outside catering saako ne delivery emmere ekutuukako awo wennyini w'oli. Kola order yo kati opio kuba ku nnamba y'essimu eno bakubire ku noti 7 noti 1 25 25 oba noti 772 bannaffe aba Top Care Restaurant bakola omukolo gwo n'otaguddamu. Gwe omuzadde eyitaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendero ogusingira ddala. Empisa, eddiini, ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala. Tulina n'entambula eri abayizi abaviira ewala. Gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nursery paka ku kibiina ekyomusanvu. Day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala. Jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero. Tusangibwa Lubaga mu Bulwa Zone okuliraana 24/7 Motel. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 773 73 359 ne noti 757 noti 6 26 96. Shehan Standard Primary School. We invest in education.
leka endabika y'ekifo kyo ekuweesa ekitiibwa ne Coslin Furniture. Olina woofiisi kituufu weetaaga furniture agenda okuleetera abangi okwettanira woofiisi yo. Onoonya furniture omulungi w'okuteeka mu maka go gatemagane? Jangu ffe kyakuddamu kyo tusuubuza awamu n'okutunda mu kamu buli kika kya furniture ali ku mutindo ku bbeeyi ensaamusaamu. Coslin Furniture tusangibwa Entinda Kiwatule okulira na Kampala Independent Hospital wamu ne mu bifo ng'ekira n'ekitukutwe. Gwe ayagala okumanya ebisingawo ku Coslin Furniture tukubireko nooti 789 nooti 233 9 ne nooti 7 nooti 39 57 gwe eyeetaaze buli kalonda w'abaana oli mukyala naawe eyeeteekerateekera okuzaala nga weetaaga obugoye bw'abaana abato okuviira ddala ku bawere, engato eby'omu kisenge by'abaana, ebitanda by'abato, obusuuka, eby'okuzanyisa by'abaana ebiwangaazi ate ebigomu ddala na buli kalonda yenna ow'abaana kankwanjulire Tigida Babies Villa nga bano basangibwa Ekitebi okuliraana omuzikiti nga waakava ku katale k'obummonde ng'odda ku Star. Abatuusa bino byonna okuva mu mawanga agasinga okukola ebintu ebyo ate ku bbeeyi ensaamusaamu. Gw'omuzadde tulina kubonaabona jangu ofune buli kalonda w'abaana ate jjukira nti tukola ne delivery awo wennyini w'oli. Tukubire bukubize ku nooti 772 98 331 ne nooti 758 98 331 beba Tigida Babies Villa ku lw'essanyu ly'omwana wo. Tekyabadaza ku Masaka Road, Chiwawo ku Mityana Road, Busunjo, Baka, Mende Kohima Road, Bombo Road, Gayaza Busiika, Gayaza Kayunga n'okwetulula Mukono yonna saako mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Basoloza amayumba g'abapangisa era nga bazimba n'okuwa pulaani z'amayumba. Ssentale be bokka abakulaakulanya omuntu wa wansi n'okumuzzaamu essuubi. Tukwaniriza ku Mugisha Nandi Tours and Travel. Oyagala kusoma, kulambulako oba kutambula na mwagalwawo. Tukukolera ku students visa mu nsinga Canada, America, German, Netherlands n'endala nyingi. Ate gwe visa yalema, Mugisha Nandi Tours and Travel ky'ekyokuddamu kyo. Tulina obumanyirivu mu by'okukola ku visa n'osobola okutambula. Tukuwa n'amagezi nga wandyagadde okukolera e Bulaaya. Mugisha Nandi Tours and Travel ekuyamba okkulungamya okufuna obutuuze, tulambuza saako n'okufunira ebifo eby'omulembe aw'okusula n'okukyakalira mu Uganda. Tusange ku Kalungu Building okuliraana City Square, Kampala Road, Level 4, Room 1. Okumanya ebisingawo tukubireko.